Namweyambulira ne ku live nga tulaba n'afuka yakola atya jojo yeyambulira nga kabata ku live nga amulaga olwamala n'amugamba wena gye Uganda tugende autu nkuyigirize engeri gye bakwata mu fooko nga bali ebifi by'enkoko mazima era kabata ne bagenda autu ne jojo n'amuyigiriza era ebiwabiraba simanyi baali ebifi bya 10,000 olwamala ne bagenda ne mu ddwaliro ne basalira eddwaliro kati kabata yaganye jojo kyobala nga jojo aleeta obusungu kati kyogamba nti jojo ne kabata tebeeryangako yamukuba finga wangi yamukuba finga kati jojo obusungu bwawulira kyobala nga yagala suula kabata ate n'ekirala jojo yeekubanga finga ku laivu ya kabata nga wamulaga mbu bashevinga webati bashevinga webati genda maaso lwomusama kabata ako kabata talina buzibu jojo yeyeegwaniza kabata yagana okola kyokumufumita bwe busungu obwo naye nga kabata yayima kabata yayimanga munnange ne yeefunyanga naye nga kajojo kambala bupatula ku laivu saa 9 ogw'ekiro kyobola banga kabata yabanyiigiranga ng'ensolo eri ku muzigo n'akukyawa n'akyawa n'agobako Black Panther ku laivu nga webali mulaavu nange nambulookinga iye n'akukyawa munnanga bali mulaavu nga alina shuga mami jojo byebyo munnange naye jojo weesonyiwe kabata yakumma kati linda mkati jojo yavudde ku kyato okuyomba anti kabata yafunyeyo kikazi ekirala kiri USA kati ebbuba jojo alina ebbuba naye jojo asaaga tajja kulya kati kabata ali mulaavu ebbuba limuluma kati tajja kulya kabata tajja kulya kwa kabata olwedda alina omukazi kati yafuna ekimaali awo kiri awo USA kati nga tebakyaleeta jojo onulayini kati nga kiri ekikazi kyefuze onulayini ey'ekiro live ez'ekiro kati jojo bwe busungu n'akola ebibye n'akola ebibye ate n'ekyokubiri yayigiriza kabata engeri gye bashevinga mu ddwaliro epya Uganda lye baatuferanga tobimanyi bimbuulire maama nnyabo anyumiza gwakoowa jojo yagenda n'aveeyo ebweru ngaze kulaba kabata direct n'amusuza mu Serena Hotel ate kijja kitya nti tasobola kulya kabata ebintu biwanvu junior sister junior ebintu biwanvu tojja kubisobola kati bashevingirawa eddwaliro eri lya Uganda epya era n'amubuuza nti nno bakusala kabata naga nti bamusala ako junior akoze olugambo bayite bambulookinga